Jebuvuddeko minisita ombeezi avunaanyizibwa ku nsonga z'ebigwate biraze, Lilian Aba, aliko ebbaluwa ey'enjawulo gye yawandiikira abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo ng'abasaba okwogerako n'abatuuze b'ekiteezi ne Lusanja mu Town Council y'e Kasangati okwamuka ekifo ekiri okumpi ne Kasasiro we yabumbulukuka gye buvuddeko. Gavumenti yalagira abatuuze bonna okwamuka ekifo ekiri okumpi ne Kasasiro eyasigalawo ekyatuumwa buffer zone wadde ng'abatuuze bino baabijeemera era abasinga obungi baddayo dda mu nnyumba zaabwe. Olwaliro abatuuze bakedde kukwata nkumbi n'ebitiiyo okusenda Kasasiro eyasigalawo nga bagamba badde afuuse ekyentiisa eri obulamu bwabwe. Batukoma mayumba gaffe batugamba Kasasiro batusuubiza nti baagala kusala Kasasiro ne basala Kasasiro. Tubasaba bajje basala Kasasiro, poliisi etukanye naye ffe tuba tugenda kusala Kasasiro. Gavumenti kyatufaako batukanga nti Kasasiro agenda tugwira naye ate ffe mujja wakasasiro agenda tugwira tetufaako. Tetusalawo twekolemu omulimu tukwate ebikozeso bye tulina tujje tumutandikeko mpola mpola. Naffe ng'abamutulaba tuli batono naye batuwa ekintu ekyo twakikeddeko okuvanga olwaleero nnaku 20 abatuuze buba temukyakira bano batuwa olukusa tukyekyeza. Abatuuze bategeezezza nti ne gavumenti eyagala kwekweka mu Kasasiro ono okubatwalako ettaka lyabwe ng'eriwo abasiga nsimbi. Baatugamba Kasasiro ono wa bulabe gye tuli era nga 14 Prime Minister lwe yajja wano yagamba Kasasiro amangu ddala mu nnaku 7 asangwe agwe abantu aleme okutuusa obulabe kuki ku bantu. Tulinze bamusale, tulinze ne tulinda ne tulindira ddala naye tewali kye tulaba. Bagamba ki Kasasiro kino kye kyabagoba mu nnyumba zaabwe nga y'ensonga lwaki babadde basazeewo okukiggyawo. Twagala gavumenti kyonna kye kiriba KCCA batukkirize batuwe obuyinza twetereezeza ekifo kyaffe ekyo kyabwe naye tukibatereereze obusobozi tubulina fe tulinyaga. Naye ebbanga ddene Idi yajjako wano era mu kujja kwa Idi twamala kwekalakaasaako n'atugamba nti mu wiiki egi emu akomawo wabula teyadda. Kakati n'atugamba akomawo ekintu bagenda kisala muzeeyi yagambye ekintu kyabulabe nnyo naye gwe oyinza okuleka ekintu ekyobulabe ng'omanyidde ddala nti naawe kyabulabe n'otajja ku kisala. Nze gwolaba nnina abaana 12 ngenda bateekawo nga sikyasobola kusula mu nnyumba yange etya Kasasiro. Kyokka poliisi ng'eyambibwako amagye eyanguye okutuuka mu kitundu kino okubalemesa. Adumira poliisi mu kitundu ekya Kampala North Moses Nanoka ayogeddeko n'abatuuze nti ensonga zaabwe zaatuuka ddane mu ofiisi y'omukulembeze eggwanga era n'abasaba okusigala nga bakkakkamu. Ne meeting eziwerako ku bintu byaffe wano kye mbasaba kiri kimu mubeere bagumiikiriza. Tubasaba mubeere bagumiikiriza. Waliwo ebintu bye tusobola okukola ku ssaawa zino, waliwo bye tusobola okukola mu maaso. Naye kati nga gundi Kasasiro n'akyaliwo, pulaani w'eri egenda okukola ki? Omutereeza. Omubaka wa Paalamenti w'ekitundu kino Mwadanko Nnyingi ategeezezza nti gavumenti tekoze kimala ku nsonga eziruma abatuuze kubanga ekiseera kiyiseewo nga tewali kikoleddwa okulaba ng'abatuuze bano bayambibwa. Era balemeddwa okutereeza enfumu za Kasasiro ate bo ze basiba bagamba nti zijja bakosa. Abaafiirwa amayumba gaabwe agaabikirwa Kasasiro agaamenyebwa tebaasasulwa era tebaliirwa. Ne bano abanyaanya Kasasiro ne bamaakinga amayumba gaabwe ne batandika okubaka ngatanga okuvaamu nga tewali kikolebwawo. Gye buvuddeko abakulembeze nga bakulembeddwa mu Lord Mayor wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago basisinkana abatuuze b'ekiteezi era Lord Mayor n'ategeeza nti gavumenti yateekawo obuwumbi 16 okukola ku nsonga z'abatuuze bano omuli okubagulira ettaka n'okubaliyirira kyokka nti yali yaakafunako obuwumbi 4 ku nsimbi ezeetaagisa. Zubairi Luwalira, BBS Telefaina, Gambuuze.